obuza kitegedde ekyo tononya butaala kakati embeera omanyi omuyimbi yenna olina kubeera mu ki olina kubeera mu mataala kati bw'oba onoonya amataala olina okuyimba ebyo ebikuteeka mu mataala kati olwaleero oluyimba luno lwakuba ndufulumiza lwaleero ne nrootinga n'ojja kugenda okwesanga nti ne Grammy Awards eza next year ezigenda okujja ojja kugenda okwesanga Bitem nze muntu omu agenda okurepresenting eggwanga Uganda kuba music olwaleero oluyimba bw'olutunuulira ne vidiyo engeri gye yakwatiddwamu ne stayiro n'ennyimba n'amaloboozi nga bwe gatambula luli so luli excellent. Okay, watutunuulira okusinziira ku nnyanjula webadde tutegeezeddwa nti nno kitongole ky'abasuubuzi kyekikumanaginga. That means you're a trader. You're not an artist. Ati kakati olwaleero njagala mwenneera buli omu ali eyasooka amanye ekintu kino nti music business. Era bw'obanga okola business music kya busubuzi abakyayimba music ntimugenda kuwemulabu owemuzi abakyayimba music ntimugenda kufunamu birala music business kyova olaba bw'ofuna abantu abamanyi business abamanyi okuba nti batunda ekyo kyetwagala kyekyo lwa nsonga lwaki ndeesa abantu abasuubuzi okusobola okulaba nti basobola batradinga batya akayimba kano omusuubuzi aba amanyi engeri gy'asobola okutembeetamu ekintuokuba nkiba kyamaanyi maneja wange osuubula kita osuubula ebintu bingi ebyenjawulo era ndiringira mu retail ne wholesale mu general marketplace n'okutekeka ebivu Bitem, tulaba nti gwe gusoose okuvaayo ebiseera biri obadde ng'olinda ki okujja okuvumaganya ezo ennyimba kozi gwe gusulundi ogusoose okuba nga abayimbi bayimba ennyimba gwe z'ogamba ne bwe mbadde neesimbye okuba president nzize nga njogera ebintu ebyo kati ate bwe njogedde eddoboozi ng'oyogera boogeri ng'abantu tebawulira kati ne ŋŋamba kanyimbe buyimbi kuba oluyimba lusobola okusooka Amerika gwe gy'otatuukanga kati nnyinza okugamba oluyimba olwange essaawa eno lwayingidde dda wa Amerika wa tocho wa oluyimba olunaku olwolwaleero bannamawulire bonna bagenda kufuna links z'oluyimba olwaleero lusobole okuba nga lukola ki nga lutambula osooka n'ota audio y'oluyimba then oluvannyuma n'okola vidiyo oluvannyuma n'okola conference kati olwaleero okugamba nti oluyimba omuntu waavirayo ti kakole conference tuli wano bannamawulire ng'ebikumi bitaano na kiba kisinziira n'olaba nti so mumbeere ye ekireeta ekyo kiba ki nti olabye oluyimba kuba omuntu okola kintu nga togenda kufunamu